program zula mazima wanukuchana ya fair zula mazima express nchale umaluka kande anibuge bugai na esi manjiru wache naku zine mkuba vana mtazo kwa lukua ujiraba buliru naku mkuba yungu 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 kafumu ngampao mwezi gulio kwa kumi na gumba guita mama kuna mwezi baba guita matia wama mwezi kwa kumi baba guita kwa kumi kwa kumi kwa kumi anti mwezi guno kwa mwenda I love you so much. Saudi Arabia, bangamba bakola o group yawe eri wakatwe myaka 2.5 oba 2.5 ngaboba bakadama sagala nyoko saba gamba bakadama ba house managers nainga bali wakatwe myaka 2.5 ngaboba bakola group WhatsApp group yawe batumide ko nya I don't know your names bala mangamba batumide ko nyonyonyonyo dala you are complaining about chena sala oku nyumba ya mama alpha nyumba ya mama alpha tena bakutundi babanange patu sala oku jitunde na nyumba ya mama alpha chaliwo ya baba mama alpha mangamba no nimekutunza msaja bintu ye na bichaliwo nyo so tuchala bengereje tusobola kwaza kana sebe bintu bichaliwo yeah so otherwise tako mekereza luli mwauli na nina Patrick ne muganda we nani nga bali mukuyomba lwe bintu ebintu bino mwanza sina bagenda cho mugamba plan B plan C plan C ngeza ako nyo kulaba na tula mu pistox because ebisele bisinga ebintu bino bisobola okugwere bali nga tatugenze mu bilala so ngeza ako nyo kulaba nga negejinga nechiralo kuzula amazima dalala nga program yange we gamba to finding out the truth what is really happening ono byayogera bya bitufu oboli tuleme kusalinkiriza nga tutegedde so without wasting time mojo kila Patrick na chi wataju kila ngenda kubafu la shinga kukatono nyonyonyonyo sige nda batu wale Patrick wa jiranga alopa nengenda batu wale wetu asemba yu wanonga aline muganda we bigamba biya yu gerada no vanyma tukomeo katono nyo tulave really what is happening today. Mamba mama tu navo nave Uganda ngatuli bubi nnyo nenjagala tusituke nafe batwabe ko ngabantu nentandika okusindika akasente kange mu bulungi twezimbe nentuka nokuwa muto wange ono sente nzimbire nne tuna bando mukuru nabo olabe yiye batuka no mutema olubale olubale bwe batu mu face ngaba mutemera ku mulimu anonya sente nego no nenga nabantu bende benonyereza tibategera bo mukuru wange abakabiri bamutema olubale ngabuti bamita musirusi utaina magesi bamukuba chupa mubala echupa hizo daina magesi karobere na mazima muganda wangi muganda wange njagala oyogera amazima wantu bali agenda kutta mazima chupa oyogera amazima nda kola buwo ochuria yogera echintu echitu wachi nze nabagambe echitu kiri echi ochuria na kigamba mama kubanga gwetu waliwo na kigamba mama mu bulungi bwechintu wachi likwata keduka limu ogambe ntya mukuru wange liliyo lwachi mwami ono yandise wa yeah lwachi bibantu uziza wa kitageza za sikuina mugu sina mugu tegera chichengendo kunyonyula chingendo kunyonywa chogendo tegera kunyonyo de myaka emeka kati nkusaba busabinga mutwo wa chichengendo kunyonyo oboganye byonna kwata keduka eri eduka eri limu yoka nzabo oli bulyanga nkuzem ebisigaddo bino eduka limu ndi kolentia dikwato olimpe. That's how it was. Program yagwa twako mekereza nabadde ndiyawo koja agambi bokuba koja nabadde musubira okubanga musajja mukulu nnyo okusiza ku myaka gya mama ate tusenga mu vubuka nnyo naye ye mukusimu ye yangambe no amazima gali ntino abo baana bange mbazala buzazi nnina kyemmanyi era I'm here to tell the truth. Namugamba okay tujja funa olunaku bubanga osobola bayita bonna ne bajja because for me I had decided nali nsazeyo ntino sigenda kudda wano omulundi omulala naye koja nakola meeting nangamba ayagala ye nayo gezaako okulaba ng'agonjoola ensonga zino
because naye alaba nga it's getting out of hand zili mukufa mu mikono so ali mugeza ako kulaba nga zigonjola so kasoke utandike utandike nani katandike nolyo bampa je baliko kali sebo naye je baliko sebo na ku 23 ezubise uchanga tuva wa kiche kiche usemu kubami bali twali kyali kiche usemu kama wangu Chichi, sa was no way. Munako is a BS as he said. Chicho was a Zabo. Chowaku Yako Mutima. Casanova again of Pogia is a meeting. As a civil. Offer a tower from a Louis Towns. Snuffle and Yoshi are mining you. Chichi was same moon, the was a young Kuba. Maybe come by Nabirambura. To what you want near Chenalimba or Chenakolachi. Wabula amazima gego wabula okujja kunza okutuusaamu kwange nga mukulu wange ono avuddeyo n'ayogera ekituufu kuba ekituufu yakimanya ekiri emabega so waba avuddeyo n'ategeeza abantu bulungi nga bwe yali alanze n'mpita omuyayo muki so kubako kye muddiramuko nekubako mu mutima nga mukulu wange omanye oluganda luba luganda kiki ky'okyusizaamuko mu ndowooza ye ennaku bbiri ssatu zino ze nabawa anti kakati ngabwa bwekigambiddwa weekiti omwana wange bw'anaabakkiriza omwana oyo lwaki ono omusosola nnyo abanga akkiriza bakwataganira awo wamu bategeeregane amulabire kyamulabire oba amulabira edduuka alimu tuleme kudda mu nsonga ezigenda waggulu kubanga bwe binaayitirirako ebigambo bijja kuba bizibu kubanga oli agamba maama yakulu kugamba ayagala oba kwate jambia bwatemuni ate nga nze sibyagala mba njagala abaana abo oba tobyagala lwaki nga sinaba nagenda kukoja lwaki wamugobe waka oba tobyagala bandi kakati ekiriwo oyasomba ebyokusomba naye maama wali omuwaayiriza nange nakola guno asomba n'aleeta mu nju ye mufe ky'okutwala wapangisa n'aleeta n'atekawo n'agamba bano banyinaze siramanyi n'abaana talabirira Katika mbuze, mganda wa mjeba liko, kari mbuna. Tua niso kula mwa. Kari seo. Gwe koje ya nku vile simu. Buchicho, chingataka na kukula kumanya nyo. Chichicho umanyiku, ono umumanyi baida wa? Ono umutawaniwe. Noli. Noli ya umutawaniwe. Oba manyi ba Luganda? Nyo, wano ono patu, ikyo ni mwoli. Mba manyi wana ba Luganda, ono mkulu woli, mwenda soka mbuna kola, na kuata kuli mkola. Ono umumanyi? Ono umanyi na. Una ye mukuru wa mukuru wa chichi chomanyi ku nsonga zino because kati boyezo kubanga to ina side ku bonna nja saya gadde kuda biji biwanga bya kusimu naheza njagala byogere wano tuleme kubanga waliwo bintu kwekerera chichi chomanyi ku nsonga zabantu mubufunze omwana wangu ono mukuru Patrick kaundali amukwata ko bambi na mustoi dala nabanga embera si abantu baba ulira no mwana ugoli mwana mutonda ba ulira mwana mutate ate bantu bebazei bate boy emyaka sandi yakade tuchitunulire nnyo nayo obukuru bwange bwinza kuba nti mu magezi ne wano koliko njja obo dikojja kojja kaliko myaka obo oli wa etano osigala oli kojja kali Patrick ono Patrick kana yanga wenchitandise ya mukwata ko afunye obusente bwe aplanze nga family si eliawo nti nunji kati ngo mwana kaunda kuya wa magezi lokutegera na afune ekirowoozo ekyagalo okola stule family Patrick oyo yaje nangamba kojja ndi wanji tuli bwetu tine bwetu mama embera jali mungate sanusa ne muto wange Moses naye bwatyo nga Moses ebisera ebyo yeyi yabwe yagatta bugasi oli kuba ye muto wono Moses agatta bugasi kati Patrick afuna simanyo baya bagamba yafuna mikwano je ejimusomera mu divize chaino Patrick kana musasira agobye ku bintu bye agenze chaino ambulira nga kojjawe naye nga Moses
ye ngabo yemkugambi achari bali akubidira akubidira ya iya bwobwe iya mberaze nenga ya achari ko mwavuko yes. Nyoko kusinga kuoli bono kati Moses olokubandi yali muto asembega nyo nyina abera nyo wa mama ono abera nyo wono wa ehe kava waka Mungu asasira Patrick akute enyonyi agenze China akoze akoze simanyika na yamu wa magezi kubabo naye abawo kutegira noko yakwo nabategira asomera muuno ainabi amusomera mu yesama awono omuto ono nga mazogendo redde ari China ona amuna bya musomera mu katika tinza chenja galo kumanya kubombi ono bwa agenda China ani asomera diru ono atuka atyo okusomera ono diru because awe wali because awe ono weye wakani roba wali okusinga obuzibu era nga bwena kugambye nti Patrick agenda ngo kwagala sikula family alowoleza mu mutowe mutowe amagezi katona nege ya muwa mbu Patrick angamba kuba Patrick yankubira kaka simu oh no Patrick ngali China akubira kaka simu angamba muto wange yabadangambe bwati ne bwati neko jo labanga kisoboka ngabwa kugamba mwati ne kwati chichi kwa angamba anti Patrick anabe yamugambe bya spare kwa pichi Moses Moses angamba Patrick Moses ainawe ngeja hizo tandika ko ka spare ka pichi senga ba mukwaseko asoboro situka munange nange sali mwinga mukapopa nga munaye muno yakutonozeza muyambe kuba kya kutwala kusitula family Patrick munenga mbu Patrick ngamba kwata send asindiko ye China amuite China aha ono ont katona asindikiro no send izimutwala wa China munaye Moses kana ngana yamusasira agenze kati ndoze batukeyo bugira kati juka tebicha liga simu bakwadagana face to face bogedde Moses ndowoza asomera Patrick Patrick naye ngagula ekirowozo kya maduka munnaye mbandi yawo ndoza ebanga te lyaita lyawo deni mbandi puli ya Moses yakomiyo Moses akomona ngati yanga mbandi yakomiyo nga akomawo pitake wa manyinaze manyinaze ngamba mutabani wo yagenze agendeke wachiseka inaka tukaka geno tandika kaspeya kapiti sabi fa konyi na kubira kwata simu nga kubira Moses ti Moses okumiye we China tonga mina unga manti munange kojja Moses singa ngamba kojja waboya kalo kunda abaja ngosa ake wachiseka tuke wachiseka ngamoze yakola spare ya wapichi mne we bale kola nti Patrick nga yogira kunyala pano Patrick yakukute ku mukono bambi Mungu amusasire ne byali ayongere maso kola ti ligende maso nkwate kuba nkoma we wange waite banga ndo za amazing isa tumpulya munyendo Moses yatadde yakaduka nao banga kaspe ya kati kapichi omwana ona nkubire simu Patrick nkubire simu ngamba kojja wawudeko ku bintu bya Moses mugamba biri we bine bya spare nti ye nga omwana yakoze duka je liliwa wachiseka ne mbule naule ka branch akalaka duka le wachiseka lyazadde ne munyendo waliyo ha kalisitera sente zemuwa azikosa bulungi ebyo bigaluva muchi mu Patrick tuli ku simu Patrick ali China munange nga nange nsanyukira ku mwana wange akoze ekyagenda naye asituka kali ndowooza Patrick na Moses ajukira muganda we nti jali obe wakise kuba munyenda asobola okukola yeko edduka lya spare owemmotoka Moses ye obusobozi bwatayina bwa spare wa mmotoka kuba owapiki ndowooza si wa sente zezimu n'owemmotoka era akitunuza mu mukulu we kye namwagalako yagulanga nnyo ebirowoozo bya muto we akute sente izo Moses te agenda bazi musindikira mbu ona ngamba mbu amusindikira sente wamusindikira sente omwana oyo Moses nga akola ki nga akola maduka sente zajja nga akola bya inokola naye nga bwaba basindikidwa ka sente omwana na inengeri ja ngamba ndi kojja Moses nakoze wendi ne bwendi naye mbadde nsaba singa kasente akaba kavudde bulundi osanga nafe tunaatirira nange eno jendi ndi mubugubi nkolera mumbere tali katinza kyenjagala okumanya ono gundi Patrick Moses Patrick Moses yasubula bwe yagenda ngokusubula China ngasula woli buli wagenda okugula ebintu ngasula wono ekyo kiri fine nze kyenjagala okutunuulira kati ngibogendo kunambulule ebe byonna story nkitegedde era nga Patrick bwe yajingamba bwe yali njagadde okumanya ku side endala etaliko yabombi kyenjagala okumanya ekintu kino ekyamaduuka n'obukubagano
chatani kati oroza lwachi chajjao chatandikira wono kwegana ntino tono tamukoleranga ku maduka chindandiro wuzizo lwachi chitandise bwechi tyo umanyi sente nene yeje chuso mu simayo ba Moses bwagende wanyina obanyina ina byamugamba kubanga waluwe kisera uchatu kanga omwana na ngamba ayagala kudda kuba ulira business ze kazikoze echi bisa bulumu omuyimirizawo enga komiyo kubutaka kati dowozo oli bwawulira anti onadda kato yatani kokoro kubajukira kujukuju hajukiro na yamwa send kitegeza business zani za Patrick kati oli yateka mna abakoze abagamba nti ye boss ono ono Moses kubero mbiwulira bwenjo mu bantu abantolode mu business zao kato mwana no bwando oli Moses bawulira nti Patrick ali mu ntegeka za kudda ndo za bulira kuwanze mu kulowozo kwange kwa Moses ne mama bali bati tebate ngana munange ndoza mukulowoze tonja gama ndowoza mama inabya gama Moses ndoza mukujukuju kwa Moses yasoma koko okusinga ku Patrick ono mutaya yasoma yasoma ono chovala bamuvuma nyo busiru osanga bwestara bawe buli munange ndoza Moses agezaako okutusa okwagala okwezza ebintu bya munne oba bintu nze nandisa bintu byabwe kwa bonna abateka mu amanyi nateka mu amanyi gobwongo nateka mu amanyi gasera kitegeye atengere kigendera kyabo cyari cyakweli Musa bachi tuseko na atendoza Moses na afuna chetuito omuluvu na afuna oguluvu ayagala so mugwe echo sinzo okujjo okwagala okukakasa ekisoka nti ebintu kitufu bya Patrick chozo kakasa bwe kiri kubanga sente zo nazavanga eri Patrick ateranga nabiwuliranga eranga Patrick wali wagamba nasi nikide Moses kantu waje njogerayo ebanga lye liba de nga bewu ba mukoti ne ku police lwacho badenga tovayo kuyamba Patrick ngezezako buli kimu tuise bachi amani be chalo tuise mwenze ne bakuru abasinga mwanyi nazo kubaje bali simayo baya babagamba ko yabade tana batugamba je bali bageza ko kutuza abana nebo enjogera bili simayo ba Patrick Moses mugene ndenjogera enjogera bili nsabolo kola bwete bamba Moses yeya yalaba yamala yalaba ya mata chabulirirwa tacha yogerwako ingeja ina kasenta mbili police mbili koti mbili chino tacha andaba nyumba wale bintu byenjaga lokubuza bobo bimanyiko enyumba je bazimbira maamuno enunjo ono je yazim je bazimba ngo na libweru Moses ye yagizimba yeka obagali manyi gono no, bombi ngabwe na kwanza yamba magambe takaliali lilie kitufu bazimba kutakali na ye kubombi bano ani azimbe nyumba oli agamba ye yagizimba ono yalita wa mama buyambe mbone banga lya male bweru yalita mama na mama na yako mfaminga ono yalita muyamba nga kwa ndeta mubulira nga kukandu kunga kakandi yaso kambuza abantu bano mu buyambe mu buyitachi omuntu nti akuyambi abako obuyagala ajja kusitula kwale mu dwaliro akwate centers kuwe mutamuguliranga ko kantu tamwanga ko sente buli kimucho na kandi kamuji mwanyi nazo no kamujukize ko runako rumuti ya ngambo bati akijukira ojukira runako lwa ngamba anti Patrick yapade na subiza yaka no bakana atuka katya nza tamanyi bintu bya sima abita byachi enenge chayo ge bya banka yita bitegira ojukira sente mune zitu bya banka mama ochijukira mu mwanyi na nenga gwa mukulabo okuko mukulabo ono yali akuyamba Ubuntu akwata akasena akaja Musa unaka kagende eri mama abata muyambi abamuyambi benyumba bani abagizi nyumba jo yogerako sente za vono olokubandi no lyali asusumusemu ne agatako ekitono tonu nani kambe kitondo nenga okusinga omwana no ya echamu twali ebweru kusitula family Chichenjaga lo kubuze chilala nga sinabagenda nanyo mubanji because ndaba Moses nza mukoma ko kuogera uliranga yagala kwa kana ina twakirizganyiza omuno mu yayogera tisagala kulekana chichenjaga lo kubuza ku nyumba je bazi ono giyazimbira Patrick kakali na katinye nyo bwe katina kazitula chile onacho chimanyiko kakali nako hoba ke gameplay ke baitech furukwa na ye era ndowoza ebe byonna buswavu bwa Moses kuba munne yangamba oba ya Moses nita mbiri mbasari asatu mu asatu mu kyesijjukira kati ngono kyayagala amukole kuba ono olera yagamba oli tewaliwo nalabye simanyi ekanya ekanya ebyo kati atewe twalaba wali futi onagamba wali chukumi kwa tanefa okulaba okofe tewali kutowera na chukumi kwa tanefa bwe buluvu Moses bwe yayingiramu
kubanga kati kokuteka waka kalina yandi gamenti kazimbide mukuluwe munne wabavude javude yeganya yegazanyize makaga na abasanze kitu kya kola ebibye bimu kubirese ne ntalo maka oli asubira milio ba ekanya unasanga huko ana kwata kali munne bobera kubutite kati kambuze kojja ebyo byo navyo nanja kudda joli njagala kubuza Moses Moses soka njagala kubuza ngabwo okumye obukakamu njagala obere mukakamu manyoli musajja ya mukamu na njagala obere mukakamu njagala kubuza ebigambo kojja byayogeddo biwulide biwulide sir tebikwatagana nebya Patrick ebigambo kojja byayogedde biyinza okubanga balina endowooza yemu omuli enjogereyo ngabbo kuba kirabika kojja simanyi nkwatagala kyerinnya nnyawo wakati we ne Patrick naye nga kyemmanyi nti kojja atinaisiye muntu ategeere nnyo kati ngo ngamanyi tulenoono kuba kojja wange oyo naye gw'olaba naye bakyasuza mususu kakati omuntu yafuna kusente lwaki abatanzimbi kati omuntu ogwoyoansuza yes naye amagezi genina obasobodde okumpita ntule mu nsonga zaabwe baliwo okutunuulira omanyi tufuna obuzibu bumu mu famire famire balabanga ovuddevudde yoko buli omu natandika okukulojeza ekizibu kye anti munnange ate mbadde njagala gula n'alowooza tigwogera n'omugulira wagenda osula kati okuddawo okutuuza mu nsonga mbw ate simaine kojja oba yaggyewo amagezi agafe kuba naye asiiba mwenge buli wamu ne Patrickyabatuutangaakomawa owule enjogera gyayogera ey'okubalaata nange omuntu omukulu tampaze mu magezi olwalabanga ekitiibwa kojja olwokulaba okusinga emyaka yalowooza ategeera n'okunsinga omwana simanyi kyamugendamu omwana Moses yali ategeera Moses ngaayogera ekintu n'omanya nti omwana ayo ngaayogedde ndowooza tikyekyabaako ne Patrick okumugula ki ebirowoozo bye nawulirako alina ebintu byajja afasira munne naatayinza okuba yabikola Patrick oliku ono kirabika muli ku same page oba mwogera kyekimu n'ono okitegeera manyi tokyalina bigambo bingi si kyalina nakigambo kyakubuuza kati ebigambo ebyenjagala nnyo okusooka okubuuza biri maama ono muganda wo si bwe kiri gw'olowooza lwaki yandibadde abakonjera nga alimba alimu akasaabo kikyotegeeza amagezi bwe gato tayina era ne bw'omugamba ali awo bwato fa bwe nkugamba nti abaana bo beekonjera nnyina mba mukyamu okusooka n'oli yennyininnyini gw'olaba bw'omugamba nti munnange kino bwekitimbano ndinze tombuuliranga mbadde ga wazaala abaana bo nandifunye obudde okuja nembitulamu oyo musiba omuzibu nandifunye obudde okuja nembitulamu oyo gw'olaba nakigolowooza lwaki yandibadde naye alumiriza nti nomwatwala emaali yooli nga tikankubuuze mukama wange Patrick olina kye wali ompadde ngaoli ebweru nandiyimidde ku mazima nenja nenjogera ekiribo senga abadde alina kyeyampa obuzibu buli bumu kyemmanyi kirese kojja wange wano kati byanfuna ebyenfuna yandibadde okusaidiyo bikosiati kati obuzibu buli wamu nze kojja wange nali mukwatagana naye kubanga kati tosobola kuddawo n'omubalira bizinesi manye oluusi n'okubeera mu bantu abataasoma kibi nnyo kuba omuwa ekintu omubalira ekintu naye Moses wandyekuttemu wandizzeemu amagezi okudda mu kuvuma kojja kubanga obawo ng'avumye mafu njogera ekituufu okiwulira si sente nti olw'okuba olina sente ekyo ogenda kutuyisa omuntu ova ku mulamwa omwana ono abadde bulaaya notandika okunyoomaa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 
Nchamu kwa zeki. Omae wachia kolechika. Nwacho tukiramu zemi. Omutu kwa basuza. Atea tukira teo uwenga. Basuza basuza. Ndozole vya yoke. Kwa japangi. Taina uwenga umusaji. Ogambi basuza musuza. Hati wabango japangi sa. Obato ina wananyini. Kwa japu miaka joliko. Kwa japu miaka joliko. Moses. Moses, yakuzala, maybe sigadde, ovuna mawansi wange. Ah, toina chongamba. Moses, the nagamba todanga mukunsi lwalira ko. Moses, nakuba munyo wende wa mwe. Wakute yose tu. Nabude gere bulungi sikuvuma. Nabude je. Manyo bwa mwe. Usibuchafuna. Byanza bitya. Gobi, gobi. Gobi. Yato ala yato. Sende meka. Ayakuteka ku mkono. Moses, mukwato zilimpe. Mwende chobu kaka na mwende ya wali wakataka. Mze ngaze kusenteza angi. Kariwa. Mwende manya kariwa. Karika kena kagula. Mwende ni mwende kendaka simo kenga ye. Okumeba za na iwa jana ya berango msisu. Gani kusuza miyala. Katinebye mba nengendo bawa. Mze kugambi uchazi na chasebio. Mwende mbamudide nola anga. Saga la kumpa njagala vya mkanga vya mtowa. Saga la kumpa njagala vya mkanga vya mkanga. Muli bana mwenna naye mulete kugwagwa wa njagala bya obanga Patrick mama obanga Patrick ageze wakojambo baje balwanyisese mufuni ateze ndayende mama mewendi banda kulwanyisa mewendi banfude sigenda kulwanyisa kusikira ateze mutabaniwo zeni mutabaniwo unatasobola kusikira zeni mutabaniwo Moses. Esawa za mugeze mauli mugeze mbangu yakomedwa okoma ho ndiye mazao sigana yagala kutta sigana majibi kwa takuzi okoma okwi zende kwa feria yagende ibweru yalemedirwa no muri aba tumutegera ngaka mugeza oki mfa kumiri mujangi wamanyi nazo manyone kwa namba Yananga ya kuinjuta aliye obusungu mukama wangu mama nagambe chifu obusungu buso okwetwa kogera cha utandikoze Uwa busungu, uwa mwana wanga. Abana, umwana nubotula jia geze zako. Emiaka kumi jia afu, jia atobye. Jibali ya tebebaka. Ageze zako extra family. Abako wajitusi za teba mwefulida. Ajitusi za kuchi. Esawe nubatu useno kungamba. Nyamba ya nama. Nene teka musasuri. Musasuri teka kuwaze. Musasuri teka. Mkugambi ya chintu chimu. Uwa mkugawa mkugwe sorosula. Mkugambi ya chintu chimu. Zena ina mute kekira kasi munga iye. Kekaliwa. Wekalia ewa abaze tukumanye katuga njagala mukolewa muzoka mukolewa mukole kintu kimu njagala ayogere mu lujjudde abagamenti banange muto wange byembadde ngama atikirune bwekire amazima garanti sina kye mubanja kuchi kuchi simba wakati ya ngena kubuza bibuzo bisatu bona abiddamu kwatu kajja kogera cho yogedde ani akujja nokutwa lebwe okuntu alokola ki ani akuteka mbera yokusubula Patrick yajiteka Bo waji kute bo yati nali nsubula. Kuliriza ko wale osubula. Wale osubula. Nali muspea wange. Bo indicator no bwabo wataka ngamukaduka kwa ndani. Siri otegera gwe kachiko ina okolaga. Kama. Bujango kachiko olaga gwe. Nze kale bu indicator. Kati sazo bu indicator. Nze go kama bu indicator. Saka la fume chikamu. Kulira. E chikamu tanyu kunya nja kukolimira mwana. Bujango wange. Nze kakuye bye muti shati samu mukolima. Nja kale okolime kale nja vuale. Bwetoka haba koli mila kukoli mjoku kubo mwafu Bwetoka koli mila kubo mwafu Mwaneji mende ya solo kwa mwafu wala Usiri wala Tonda muna kuunja samira na hawe Bwe mama Tuwala mwanyo kwa vene wano Zewe mwoga ya tebili muna magezi na hawe Mwazo huli ya neye msita jaya Ya mwote geri ya kundala Chichi ate Amuje Bana chichi Chichi ugeno Gena ne mutabaniwa huli Obo mkoli mila kari Amagezi Neda Agambi Asomo kukoli mila
njagala onkoli mire Sengana kuba I'm going to go to the house. Simu njiraba ni njire kao. Neze mbagambi ya chintu chimu. Koja ni Patrick. Yungu vanga. Obuzi wa sumbwa kwa wuta kore. Uli mnjaba wenu. Ngani gowe midimu. Patrick. Nusirubo we mkoze. Nemu towa sumbwa kukurusu. Mchulida. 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 Kwata mkwasi vyango vimpe. Mbua. Mchulida. Mchulida. Kwata mkwasi vyango vimpe. Biru wabi ya mkwa. Koja alaza mazima. Kati sebo. Mchulida. Kale bwene koja hao. Mchulida. Kwa hindi kachima mkamba kubiyo mkwa. Wanza sagala kujega. Mchulida. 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 Moses. Ate katinati ze nakwesiga. Mbuwasoma. Nakwesiga. Mbuwasoma. Leo chinechi usiri kwa kwa tude. Ate chechimfu de chendika. Ochika kasanto ina obu wandike wuna. Moses. Hatu waina kuwa. Bwababa ya soma. Haina magezi gevi chavo. Na yate ze narini na gebele. Kakati wabanga. Ajebele agakutu usiza uwo. Moses wezi zechi. Ochulia. Mdaka lombele omuntu omukuru. Eno obwa buwa. Si chisiru usiru. Ochulia. Mamu. Ndiyangalo kune kumagezi. Eh? Nane cho sija chiru mamu. Bate ngeda mkwa. Sija chiru mamu. Neka mwurikabu ni mwenebena mutakisizo. Wachulida. Patrick. Nze mbua. Wanji koja. Patrick. Wanji koja. Moses. Eh? Ulida. Ndiyangalo kune kumagezi. Nze kwa gamba otanikano tuvu mamu. Nde tuwa soma. Mbwe ya soma. Wakula watch. Nze nina ili play. Mbongo buwa mabele. Mbwewa kutu usiza uwori. Mbongo chibuli na. Mbwebele. Mbwebele. Mbwe Ochoria, kitufu wate. Ochoria, neto inache wakola, nebo ateka musende wezi mwakulisa. Guvuma buvumi ba, tuto inache wakola. Tuliba siro chibu, nekwe musiru ulimwa. Zemba sinama gezi. Zena tuka wako sikula. Shagalo demu kubenda mwakulisa. Kwa santi, nasoma, wasoma chini. Chisenye chwa wasoma. Neta kwa taso. Wasome nila uchichicho wakula. Ninache enda gazi. Bia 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 mwaka ya nile sawa zimu. Patrick, mwakane bia mwaka ya mwaka ya mwaka ya mwaka ya mwaka ya mwaka ya Ate chichogena ogena kunkola chi. Chichidanga ogena kunkola chi. Mama, ate na kunkola chi. Uliza bya kugamba mbwa mbwe. Chichi. Uliza.
Wabanga kwa wakena kuchie, ugeno nyomu chino ncho geranga nchidamu nasu kwa mama nekotia kwe chichi kwe chichi mamu ulamye mbiyo kugambi wajia kwa weche omulamye vati sabisa omulamye nabate bate gira baka la kuzi tambu ugwe ugwe yagala wako chie ukola mama singa singa wachoria Moses sebo awantu abatudde wano bonna obasinga ogundi obasinga kiti obakusinga kitiba ono mukulu ngo ono kojjawo mama wo nemba singa sente bonna noba singa sente si kye kikulu wayinza okubeera ngo ina sente naye tulabye nnyo abantu abalina sente ne bakomekereza nga tebalina kyebabiri ngate bavunamira abo be baali bajoga kati gwe ekyokubeera ngo olina sente zo saagala kumanya naye nze nkugambye abantu bano bonna abasatu abali wano bakusinga ekitiibwa sinakiwakana sebo kati osinziira kuty okuvuma bano obuzibu ono mukuluwo ono kojjawo lwaki obawawande kitiibwa owekitiibwa kojja wange naye naye ate naye ng'omuntu alina okubeeramu amagezi olw'ensonga wajja gyendi natandika okunvuma kitegeeza abanda mbeera bizi ankubira nemugamba ndi bizi mba mirimu gyange oba okolaki okusiba ku kyalo okuzunga mabaala biki byoba okola mbeera bizi naye ate webajja ne batandika okunsirwalira ono nezekikyoliko tibantiisatiisa mbugwegwe mwekambabuulire ekimuyiiya nze nagamba maobulumi bwe nnina wano beera nabwo obulumi bwe nnina ku mutima naye njabu kutuusa otegeera bulungi igwe ojja kunfuna azaani igwe nze nkula ibyanga era nakyogera nakigamba maama ensi yonna ng'ewulira ekyo sijja kirumamu ayagala kutuuka yeetonde kyekikuleetese wano ng'olina ky'oyagala okukola nga nze njagala byange byebirwa bitwale ani abirina bitwale ebyo watwala babikuwe byo watwala ani abirina igwe kennyini olitunuulira liringanga kibaata kyereere banange obutasoma bubi nnyo naye kasita nine okaayana ogamba nnina kino Moses mama lwaki tewekuba mutima mama olwaleero njagala obeere muntu mukulu byonna bino ebigenda mu maaso obimanyi ate obiyinamu omukono tukiriziganye ku ekyo ekyo kikiriza mbuziza obimanyi ate obiyinamu omukono ebyensimbi bano byonna okukaayana n'okuli wano byokukaayana mbiwulira naye nga ki sirinaamu omukono kwoli tewamanyako nti Patrick ali bweru bwe namanya kitegeeza nti tewamanya nti Patrick yatute Moses yamukuteku mukono bwe yamukwata ku mukono ndinakojogera na mamawo Moses waja nonga Moses avugaye Patrick amusinkirire akantu kali kaki kali kaki banne kankubulire mukama wange waliwo omukadde oyo weyalwala ngaerivubuka eryaita erigagga lirina gyeriri oba simanyi safaari babitebebeisa omukazi oyo yankubira essimu nga sirina budduukiriro kubanga otakyakwata masimu gange nakubira mwana nakolakikikyeyakuwa oli musiru mama namutuma yagenda kuduuka abaana bamuleteneyagenda kuduuka sente zebazijja omwana yazireeta owokuduuka mudwaliro kikyo wakolawo bagenda kuduukasente zajanjaba mamaze bankubira essimu okiwulira nenkubira abaana abali ku dduukawebale kujjanjaba mama webali kujjanjaba ssebo nayegejeje myaka gyewalimadde buli kisale omubebere olinga ayagala okuyonka ate woba oyogera kwekyondeka mama wange mwagala ani atamwagalaokoze obubi bwaebyonabyeraaesaanobyebatuziza wanowanirya byange byenkoze okiwulira ate mbabulire tulaba nti mutiisatiisa nemujja kunozaakonzaani gwe nekojjaawe oyo olwokuba nze nkubuulira
mukuruma mujja muzuba mulinganso we mama yaita kojja kojja na ayagala okulaga amazima kachevola ba chevola ba muchawa ba muchawa no kuvumi bwechi bwe nane uwe ngati tukaniza necha msera ni ba mugamba no tuzi ali nanga musiru kuwa kirabika kojja wafuka bloka kuno kati ochuria oluembere yo yalaga amazima oluwanirya bimutakola kati Nzasisa msikate kumanya kwa kujja kuwanira nsonga bye mutakola ochuulira nze kimanyi kojja kutereza mbera zaabwe nga kojja balero kubera mbera ya kole ne katize mbuza watugambye danti no mwina yo ba family members abalala batali mwe lwaki te bayingira mu nsonga zino ne balabanga bagonjola kandi mune bati ayafuna sent ba mutyono balekongera mazima endira biri mazima police oba mwogera baba sibe oyo mwami oyo Bulichimu, ye. Era mama wa musezando zanga. Senga se ya muyonsa. Si ya muyonsa. Watu andi gambi echi. Zenawe. Oyo mchana wakubile simu. Ni muga munanga. Habana banu ABCD. Kwa jana wandi badde muntu mkulu. Kuchi. Kubanga ngeenda kufunga. Kwa jana magezi. Amazima. Kwa jana mazima wavuko musiru. Babu kira kumachane kumaone ngamba. Ni mkuita ngandi fending oyo mwana. Asana ugamba. Ye kwa jana isingwa kutegira wanu kusiru. Nena lokuwa yogera. Yogera mazima. Patrick atukeno kuwa tekuba demo takisi. Ee gwe mure kwasobola yezula. Nada mukupangisa. E yali aburude. Wale yakala avuge nyonyi. Wale yakala avuge nyonyi kubanga agenze. Ne omuntu akute ku munda mukona atajukira. No tunuli embera nga tukitegeera. Yanku atakumukona ateka mu capital. Sene zaso ko. Sene ze koze sasize. Sene zaso kabu. Mwe baza yanku atakumukono yandage kubo. Nanyamba kugenda okusubula wa. Sene bado yogera mu tokegera ngo. Yateka mu kikumi jembu kwata. Munango okole business. Akoko na maduka okusu za jeje. Walio inago manyiyo. Owai tuli analima. Nusu wala chino. Yo byembaga oba mujano nga munyede mwingi. Chichi. Kata we bale kula. Sebo. Chovola ba. Chovola ba. Sebo. Chovola ba. Chovola ba ono. Patrick yaduse wakoja. Sina bakuru. Tuna bakoja aba bakuru. Banyape. Wachi. Yasaze wo bagwa bakamba. Mubalite bogera mazima. Kubatu lokwa sente. Musimanyi biki biki. Wabavuma. Ona ilo buziba. Singa walingo gamante Uganda. Kubo ina business uko. Nasaje no wesiga kojja. Nacho wakwata na nekojjo yo. Nakolele ebintu. I'm not going to be able to do it. Sijja chirumana kodanga wanungu nze kugambye sijja chirumana gwele kojjawo mudanga wanu na bana bo muve wa atito wabagoba temwabagoto wabagoba we wa tubagoba we wa kakati basobola kulinya wa kujeri wali wa wa bachimechi babedawo bachimechi atoba bateka mu episemi aba mukama wanga abange sibana abo mkulu ono bebana nebo tunagenda yeke wa mama musobola kusanga yimchala wono na bana be lulile pali yote bali Tebali go bali balali kabaina we bakola ki na yengo mchalo nzabange dera abagobira wabweru we bakola bali abagobira agenda Moses mukama wangi tali yogeranga konti buliwobera muzukuru wa mutabali wa buliwoberanga tote tewesibanga ayogera ba Moses buliwola bango omuntu ebintu byakola biza mabega mute tetuganyizwa lumkuru wange oliko jawa Na yeye bakora gabiza mabega. Tuina mwe bintu byetu takata. Naye nga ekintu kimu. Ekisoka bye mukose kyeka bingi nyo ku mitu ejamu. Singa bichi byo tugulira Uganda. Bichi byo tugulira. Tuja kudda mwenge buli kasero loleza mabala. Waliona bye kongo kulinda. Wanaba wachupa. Wanaba wachupa. Ah sasa ndo inza kujana. Nanti tuli ogambe tuli somo mwe vitabu lwa ko chupa. Ne kiemba kiemba sabile kintu kimu. Umutame vitabu lwa ko chupa. Wemba musaba byabo gagga. Kati ngaba mama ngaba na abana tibaina musango. Nze nze nino musango. Neto wandi gobye mwana wangu waka. Patrick. Soka wekuwe. Ochulira. Tuwani gobye mwana wangu waka. Oli mukuru wange. Wachi rwani wani kozeki. Nze kenyini nze gwe mwandi gobye waka. Naye abana ate lwaki nabo. Ati abana nabo basinga mu MPCMB. Abato. Nabo ye bunda bangonzo muno gwana chovola bolimbwa. Olimbwa bwa. Wategere nyolowoza. Gwe mbizo okola chiwano. Ochulira. Bachi tokenda. Aina chiyama na nchukwa business waliye nala kwenye business chijo joa mbizi na bama mbizi zo zifana yefana na mbizi ze nuri tunuri dali yonu magezi gama tunogeo chiyo wala wale chiyo solo kwa ya mungu hako jia kwa ina magezi maanyi nkulaba
Ojazungira, wateka kusendezo bambi nangi ndava ojukile ka ofro kwa watambuli damu yeka yochasa ulo kandali na mnogo vere sabingi vere sabingi ukulaba na mtana na mwezo ngabu hindi singo onjagala na nyo singo onjagala nyo mbwabwe wadiba donjagala na nyo kwa wazi undina ayu wano undina ayu wano singa sato sikuagala sato kwa itakwa noja oina musi uchimbu kuyambi kutusa sura oina buzi njagala kunsa sura ya mugagabya bamuli mugokola njagala bya bugagabya wano ina wecho bugagge yugano kujja kali akataka kumuli nyumba kiriyo kifuwa che wazimba ate chichi chuanzi bizati ari najikola kuruo zeto zenakuwa zezali zikijamu zezali zikijamu katiza kambuze bino byo nanga nakogedde biko mekereza bitya Moses okwata de mali yabano jibawo twali mali yabwe jennina imali ye jali nanga ye weri wali ina najimu kwasa we wali wali amakage kichubugaga cha ine Uganda ekitali ekyo twali wadde kitu necho kyali yako za Uganda kyali so ku miyaka 10 jiamala e China cheche chobugaga chejo kyala bawo twali kintu kyona cha ina kirala Uganda Patrick cheche chobugaga cha wakole China nedda mukama wangi achira kitu mtoo wange ye kyali nganga kyandaga byonne byo bugaga byange byonna bibi amaduka ganga gatutte ne amataka kintu ali de banga dene nga tula musonga nga zino isaida kintu byangamba ndi byali ankolera esawe eranza kuno kwe mulungi oguso ogusemba yo okuyita Moses na bo mato sobola chikiriza ndino watwale mali ya muno sa ebidira sagalo bye juice andi amaza ina mateka we bange ebidirira zimbade ngamba birudde nawo ebidiria bya kubanga atambude mbuli nda sina kyenta muchi ageze makoti ageze mubichi agulira agulira bigulirire nda agulira bigulirire njaka love yo gambe bibino binamuwa mutubanga batusa ku namuwa abuka ukana kubuza nakubuza simanyo ba di program ba yali ya soko ba yali ya ba di wala program je nakubuza amu ne nkubuza ntino singo ba ne mukazi wu ngo o muwa emeseta za kameza ngo zimulekera notuka kuma na waita we banga nakugamba ntino munnango no badenga tandekera sente no mugamba badenga kulekera nagamba baba badenga ndekera sente aleto bujuri zina badenga azimba owaye bujuri zichi mukama wangi mukazi wangu wawaka mwagule kwene mbodoli tomvuma mbodoli totegera oli mbodoli toina kinja kumukola oli mukazi wangu wawaka Zemba mwa sente zo kameza. Sawa kati mzimu wa mbudo. Mbodo. Na mwe chibuzo cheba kubuza tutubuza abuza. Nikugamba bwe. Kati sawa eno ondaba ndi mbodo. Olweso mu mkazo wango wa waka. Tagera mbyamba mbusimanyi mu wobu wandike. Olwokuwa mu waka meza. Akoneda. Lwachi to mwa waka. Lwachi to mwa waka. Chengeza ko kugamba. Che chimu. Ngagwa cho sabono sawa zo mbuleto bwandike. Lwansonga sente ezimu yazikuwanga omuchali de China. Bwa kuwanda akugamba gendo nzimbire nyumba. Gendo subule chino. Kakati saa wezo, wandi agadenga kwa te video ntino uno mwesende. Wandi agadenga bujuri zichibu wa baoreka. Sebe chindwe kino nacho chisoboka. Ucha hizo kwa tabili. Oba. Kwa mama nyaga. Kwa mama mama. Kwa ta video. Kangabe buwenti. Kalo bachiga nyeche cha video. Bantu cha bali wo. Kati wazi zanga mwaka kutimbuza. Yali kawone kukwano jeji ya beranga wana jeji. Chokama. Katimbuza. Bweyandi batenga kwa wana family. Chokama ya mara bago banga wose. Katimbuza. Bweyandi batenga tesa family matazo. Banga kwa sento ugeno kusumula. Yandi isenga mikwano jeji ya mula mbono. Ndawe ya sobelo. Ndawe ya sobelo kuneso mira munga. Atani kubali mbali banga mba ina chakore yunga. Kati. Mwenda. Nina kandu kwa kite yera gango zimpanga. Mkumpa enyumberi. Waliwo aninga nkuwa sente nti nzimbire nyumba. Okuwe nyumba eruwa. Jo ngambi jo wanzimbira. Hati wakani sikuwanga kwa sente. Njagalo mbulile sente zenakuwe ze nyumba. Zo wagamba wakandasa tumwebutano. Ya hita mikuano jena hako na mbuga na magama. Wandika chibu. Wababa wako lo wandike nga zikuwa. Kakati kambuze. Wababa wapo wakandasa tumwebutano. Nyesu ulo kukuli ya mwechi intu echu. Chwa gamba zinendalazi wampanga.
ekintu kye wakola teyakuwa sente mukadde asatu mu butano bokka ne kye wakola tekijja mu bukadde asatu mu butano sako buwandike bwacho buli nze mukuwa sente njagalonda go buwandike obwandike nabo mulaga era ne kale nali abawirita lwa buwandike mwakola nono ongabye muno buli kimusi kuwa ongabye buli ki sente yandi badde akola obwandike buwandike njagalonda buli asatu mu butano obwandike buluwao nawo gokiriza obwasatu mu butano obwasatu mu butano nadi badde mukuwa Uli wabwe mwakola nayi. Jagalo ndage mwe nakola. Soko silike. Okumpenje. Olaba mwakukuto. Olaba mwufere. Jagalo ulire. Sende ezo mkuzimpa. Chari wechiti. Ngendo kusuvuleri. Ulira. Wena gendo suvuleri. Utandi sevi kwa kunyumiza. Kunyumiza. Jagalo utandike. Ati azimpa wati ulira. Obwami kebule mabutia. Angamba. Mwe mwaka sevi na koloti. Nga uguwa muwa mubi chibi chibi yo yagalo kuluka. Pwede ze statement yo yagalo kuluka. Nse na kutege deda. Yesebo. Ebe vyo yagalo kuluka. Ere na cho chibi lako buwandike. Ati mwini nange. Sina ho sente. Nenge na kuwa mwe mali. Kole na mchila wa mwena buwandike. Buwandike buluwa. Neda yangamba. Nga agama muganda we. Thank you. Ngabwe yakuwanga. Eranga muganda we. Yangamba. Ulira sanja kwa oli muyayi. Sebo yaye sebo. Bwechiri. Yachingamba. Tingulia akapoloti. ABCD ozimbe. Ne wonoba zokusula tugera kwebala ABCD we. Ngenda gana eriwa. Enda gana eriwa. Ngaje chemukirisa. Yasa mu butano we. Ndiyo ngenda kwasa mu butano. Chogamba business eno za gamba zendi mu. Buluwe ngenze ngelinga mpa sente. Ati kwacho yagala okuleya. Aneda. Ejo namuyambi yanga tukwatagane mu mbera bweti. Sazo sina uka ne wobo foye waka. Wachi kwatagana myaka ejo. Wachi kwatagana myaka ejo. Kwatagana tinda kala isi. Ochiwulira nga mudufu walinga wa bei ne olweso ngo mudi aline ekizibwe sawe ngo ntaina ose. Go agenda ke China no solo. Walinga wala iso banga walunga walunji. Simanyi nyombera za China. Buza go kuzwa ko banga lyo mazengo. Okuse banga lyo mazengo sole China. Ono walinga wala iso ba wali walunji. Ndikati nze obizwe manyi mono mukuru wa. Wali walunji. Thank you. Wasonge mwa. Kato muntu wa banga yalinga sente za sula walunji China. Eno nalemerero okubera na okufuna watu walunji. Ati yagala ngo kole birunji eri. Ngaya zimba yeri. No, ngaya galala iko kutambulira mbulamu obulunji obweyagaza. Nga sente zigwera mbitu we bityo. Gwa jota ali ne wamanyango otya. Nkugambye nagenda ngayo ngawe nasulanga yo. Ebisebe bimunga ngamba jangu tugende twewe mu jatu gende tuchakale ne nganze. Nalinga ndoza nga nyo ku mirimu jange. Era yandikanga we waka. Nagenda mu chakale. Kompanya wabuyonka. Gracho ino kuogera ku magezi. Era chobwe. Twali chanja ulo choyinza kuogera. Nando za amazima gatanzo kuvayo. Unanze no tuyanira lwa bulimba bo. Nedda sikina amubuzi bo kutuyana ndia nungi munna. Ndia nungi. Ando obanga toyina wako. Abantu balya bubi. Toyinza okuboli mwabu no lyo bulungi. Kicho ayito okuri obulungi. Kati bambuze. Njagala kutunulira. Gworoza bo tunula bo otyo mwenja ulo kijoyina. Nuno. Onalio bubiga golia bulungi bo mutunulira bwoto okuva wansi paka kuchigere nawe paka wansi paka kuchigere njalo chijoina nayi njalo je nina bizivu aizo kuba bizivu aina bizivu bimwe mufesa atambu de navyo ye bizivu bya aina ateze sikaina stresses ye njalo yo kajenda bawa atambula na bizivu byerere kati bali ani abyanfuna kati mbuza mama yo mulabira bulungi Uya kubulie sija kyogera. Lwacha arabika bwati yo mtu ataina buzivu stresses mu esteem. Gobola abanda bikachi. Mama akuzi miaka jiyo. Kosubira yakala koyagala arabika atia. Ye yagaza buli kimu kimu. Ile mkamange. Ya mama miaka jiyo. E nyumba ya mama. Ono yateka ko sente zo. Yambitirivu. Yateka ko sente. Yambitirivu. Lwacha ono sars na gama nono te yazima ku mirongo. Bukumpunya bwa mama we na mtawani we. Moses ne nyina bali bati. Mekaze yako. Tebati unana. Ndisoja zibalirira nenga chimanyi oyakabirira ngoli anti amabati anti kino ate chiri nedda Patrick yalinga mwangu mukuta nebambi bwe yateranga chali bwe chityo zena kabirira ngono mu chali wakabirira nga bonda apa boto bwali nga bonda apa boto bwali bwe amasiro okuyogeza bwo mutu sisi okuyogeza Patrick yagendo va wanonga ngoli otya ngokola chi ngokola chi ngokola chi muka overlock walinga mu ngiranga mbya bagiza ka ku tungira ku machana kiro ye yagenda inakachi yagendo chiche cha kulusa ako chichi yantu sako yandika mu sente woli kati nzengo oyimiride okunza obukumpanya mwana asima injo ogenda mama wangida botola banawo obukumpanya je okutusiza Asoko yangalo kolekane nona ina sente. Botola banaje bikutusizako. Mbukatoke oswala muba mu maulire mu machi. Mama yakumpanya bintu byo mutamani we. Botola swala mu maulire.
singa kuswala kubanga nzisala babya kufa acha soloki miyale mukuruwe yebanyumia akiddemu akichinyiriku famira yonna okimanye ekuchayo olwabi nobyo nabyo wakola oloza yote bamanyi mazima abechikate bamanyi emwechayira kumazima Nani kwa toina? Mama kumuza kwa siku moja ni yangu ni yangu na mama. Bagala mama ali. Neba jirashi, era bajane banda ba. Bagala mama ali. Wana yalwala munyu. Kwa cha cha yewo. Wana yalwala munyu. Kwa cha cha yewo. Na walo rumbe gaita bana na kulubani ngati manyaya. Oyisi batuina muzibu. Kuja koyo na yabalala bajja. Munasonyo kugera bwetu. Na muzibu tulina. Omuntu mulwa yavwala afune ntondo. Jagala muyige chintu echo. Atoli wakagala na agwa magezi. Nedda. Ati na magezi. Business and business. What do kanya mimi mujiangi? Atakuwa jidu kanya kati. Omo tu buri woya vuala. Buri abana jevali bako. Magazi kama no kota mburi. Abana jevali bako. Mungu mpya no kufele kodi. Ne buri woya vuala. Tocha ina magazi. Mtoto na zemu funa. Ne mukamba malogo. Mtu segena masabo. Mulu anidia biabu gaga vitali bia mwana yageza yeyo. Masabo kwa kwa. Ati ne musaba. Ati katuna anasonga mumbu gwe. Mugera chila ba. Kale mchinkole. Wakusonga mwenye masabo. Ekitegeeza nti gwe oyagala otugendera mu masaba. Batandise gamba bandoga bandoga. Kasokedde obeera nange wali ondabeko nga ngenzeeko mu ssabo lyawe. Moses. Nze byenkoze mbikole. Gy'otuusizza munno gyatuukayo. Amaziga gy'otuusizza munno gy'otuukayo. Moses ojja kuta ku mavivi go nfuka miliyoni ne one one. Amaziga g'enkaabidde. Ojja fuka mira ku mavivi gaagama nakonetonde. Nchogedde nze kojjawo kimudde kumumirwa omunaku ojja kujja omufukamira omwetondere kino nchogedde ng'enseera ba nga nennyoka awulira kuno nejja kubuukira kuno nejja kubuukira ente banange mwogedde kasasiro mwogedde bikasasiro byonna tebogedde bingi lwa nsonga bino byonna byava ku ggwe wano bwe nkubuuza onyenya mutu oliwo olinga konkoma toyagala kwogera ate nga byava ku ggwe Umani abakadde bwe batu kati wabu za chalo andira ne abana nali musobyo okusitula muto wange nali musobyo okusitula muto wange tayina kya lya muwa ne wa supla muchi wa nyamba na gende bwe ne wa okusitula to wali abana nkwaji kwe nange njagala musitule omukole nechi njagala musitule okukola omusitule okubya wabba oyabba binabba binakolerera kumanyi gande yabba na magezi aganga amasome Moses Moses lisiti yenda gane lye wakiseke duke lya sokeri ko manyaga ani meza eriko gono eriko manyaga ani gani gange oyizo jileta bane Moses ojina jileta Egundi ya banka mukusindika milioni 2 zonte zonteredde kwa account mu business yake zaka zaka zali zaka wakubwenakuuliza mukusindikira sente yafuna muko emesu beye yafuna mu obuzibu nankubira manyi tu nababere bwe nabo batuyamba tukubira ntuba yamba Moses okubere ka milioni 2 zali zinyamba chingwa ne China tumale mwa magezi yandaga sente zenkola ki wandaga sente sirije wa mu yalela gachi sente za muwere duka ya ulira ulira yalela gachi kankunyonyole yankubire simu nga ino buzi njagalo nyonyole sirije wa mu yakule bibundu emabega we wale yafuna mubale bibye bali bali yakune kovu ulira sirije wa mutema yankubire simu ngagala mutaseko ngafunya obuzibu nemuweleza se ngazira gachi ngazira gachi ngamuweleza kweyambisa kweja risiti ya muno ufana nyalera gachi sentezo yakana gachi sentezo zali ndagano chije kwako na zindikira ataka kigowe fulama wali chimu wachikozesa nyo mu ndagano kati onyonyola osinga ataka mbuza yeza sento wali muwazaki nali kusindikira ah namuwa buwe wanali yali atuse kusanga asobola muola ono mukuru wa katambuze ebango no liye amala e China bamuko bakako mu nyumba sinza kulimba nyo kwa kati omuntu yali atuse kusa nga ne sente gwo ino muwe no kwewola yasigala atanga asasula nyumba yebbe ye China neda nyizo kubanga sente zenda sindika omuntu ayinzo kuka munange funye kizwano bando mede bakoze we banne bati nengo lusa ine kibalo kiki Simani zakola chi basali naye Moses atwagala bele mukumpanya ogambe nga bamutemye temi yichi yangamba we chiri waya mpereza kone kubifana nyi okakasa ya mpereza kone kubifana nyi ntino chi nenga nawe akakasa no bali bamutemye temi ataka ndinkugambe chi mbuziza wakakasa no bamutemye temi nze nalabe bifana nyi mbuziza wakakasa no bali bamutemye temi kubanda nalabe chifana nyi ataka ndinza ataka bakana katocha akakasa no bali bamutemye temi
Ugambe chimuna. Mbuziza, paka nakati ochaka kasano bali bamutebe. Eh, kuwe tseni zenda muweleza. Thank you. Yee. Thank you. Ojukira ntindo mu program eriye yagwa, bwe nakubuza wangamba mikwano ja Patrick bakugamba tuto bamukubira mu bala. Hadi we yeye animba kirala. Kaka chongambye paka hadi ulira. Nze kugambye bamutebe yanamba. Bwo ngambye bwo chaka kasano banya bwe namugambye. Ono yangamba bamukola ki? Okumpanya we. Mikwano jene jimpe chama ndi yabadde wano ni wano. Ochiwulira. Nze na sete za gamba. Ezo ze. Otimanyi ntino buli. Bwongo wawo chuka no chuka state. Sebo chiri bwe. Bana tunamala bati we. Ono yangamba ya muno buli bwe bwe. Mune bate bizi buchi. Nako tiagalo oyogere buzi buchi. Nze yangamba mune yefunya izu bate mina pereze bifana. Zene bana azima wano kuchana yafa. Mutezo okola program tujimale. Mtwanda. Techa carrying any meaning. Ani kwe nani? Moses. Sebo. Nkwade na kusatu. Ne mama wu. Mwerenga mwe kubi mumutima. Ngokute mali yo msa jono. Mwemize mali yo kumudizi. Sifa yo ba ugena mudizachi. Nebuli ntuyo zeze ya kuwa. Ngochimanyi ntuyo ntuyo ze. Nga yazuku wanga zize. Nga sizi zo. Nga simu gabo gu. Nkukaka sa ugena kuwa toji mudizi. Mwede mkulu wabanga agama antikatina wu. Chikaka sa ntuyo niyampe. Nchikaka sa ya kuwa. Hatenga taina buwandi. Nze mkugami nze sifa yo. Mwetovuna ba mwe. Mwagala nyo. Teri yo mtu wa yagalo kumpanya. Nga mtu mubi mukoti. Because kati chovola ba yensi ba nyoku buwani ike. Mukoti. Leto buwani. I know this is a wadulizi. Kwa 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 manyu wa tutebo. Mabdi mwagala nyoku za samateka. Mwagala nyoku za samakoti. Moses. Moses. Ebigambo biangebise mbayo. Ogenda kuwa atasenda zono zimuwe. Mama. Ata inache yamba. Nkwade na kusatu mwero woze. Gwosemu ozemu mtamani webali mwero woze. Mkwate bintu vyo msaji ya kolechi. Kije ngendo kome ochata. Moses, bode la mama kezi. Oli mkazo okuze. Tebele za mubo na abo vude mwosimuni. Bio gendo kuleka wakati iwo ni mfamire yu na mutama. Oina abana babili buka. Wandi agado kufa mwosimuni nga abana bubate gere gana. Bayimidida kumalalo go kakatonda wabanga gugu wa sosoku. Hita, nga bate gere gana edanga basa chimu. Baluwa kutegele gana nomu mtata kigiri. Okali, otulakele chisirusiru mwa dunia munu. Tugangali chida we chintuwe chita ina magezi. Chole tole chale. Tate, taya ula. Tagata, kushuwaani yao. Aluwa musiru wata ina magezi. Agumila bukole zigele bia pantubia tategele. Ajira mkole wana kuati liza wanga ya kule mali. Mluwachi mwagala mula bila ngaba la bila mule kuwa. Mali ya kula ye. Mluwachi mwagala ngaba mwajula ku. Mze muwe chokola. Abandu kage. Agange gigage. Kupati nga tukatata kusipea wali wagenda wambuza wali wagenda China wa subula wali wagenza kusubula wali wagenda kusubula maspea wa motoka yampa sento vana mbuzuze wali wagenza subula spea nani ngeze kusubula nasoka na wa pichi pichi unagenda nga wajia wa sente za wa motoka na pichi pichi yanza ya zaza mune funa zilise sente natandika na sente za pichi nesubula gala jiwe ya gazi wa neta niko yi yao neguni ndale ye motoka bana ngulandoti ya mkwade na kusatu o ebintu byono mwekwe mu mutima ne wono mpe na ku bonese na mama gezi twakalo pele ngoto otubala mu akosu mutuze ki mutu mukuru njabula saka otubale mbo otubale ngo banga abantu abata ina mu magezi no tutuso tutula tuisa abechalo tuisa abawa wefudo musiru right owulira right otegera abantu bakobe bagamba ngolo zogena kukungula nseno eh ona kungula nseno Kujane mtakao. Ogena kungula nseno. Boba to kutabi mtu vya mpati. Mwuzi gawe ya gambia. Kujana wewe kube mtu. Ya kumuli. Kujana ili ya kugani. Kujana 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 kujana. Kujana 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 kujana. Kujana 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 kujana. Kujana kujana. Alika lichwe chibulese wano. Mwuri tunuri ya yonna. Kujana kujana kujana. Kujana kujana kujana. Kujana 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 kujana. Muda nga muna kuda mama we mbuze nda nga kuda muzonga zaba usalwa ebi mutte muzonga tukwa kuja tula wana muzonga ndi yakola mama nja kuja kila munimire we limi bila bidi no kubuzi bona awe vaku zinebwa kuchi kija kugwa kati tuwele kulala no yo kuja nda nga mukuzonga ana fuke embwa no yo kuja tata mukulinya wana mateka ngani wanu wo gwateka mateka ngani wa mama wanya kwa gwafu bali mu amagezi nkale gwe nawe jangofu ge woyina kati gwembwa gwe